Azokwenanika amasuuti basuze ku bwerinde okubeera nga bajaguza olunaku luno naye gwe omukozesa wenna wooli ng'olina omwana wa munno gw'okozesa olina okusooka okumanya nti omukozi naye muntu kyekisooka oba wawaka bwe muyita bayaaya oba akutundira dduuka oba akukolera mulimu ki gwonna olina okusooka okumanya nti omukozi ono naye muntu. Kyakubiri olina okumanya nti omukozi ono naye alina abantu be abaamuzaala alina bazadde be. Buli muzadde yenna waali ku nsi ayagala nnyo okulaba omwana we nga musanyufu. Buli muzadde waali ateekamu ssente okuweerera omwana we n'amulabirira abeere mulamu bulungi nti bw'akula abeere n'ebiseera ebitangaavu. Kati gwe omukozesa budda ku mwana we n'omulinnyirira ekintu ekyo tekibeera kirungi olw'ensonga nti waliwo emyoyo gy'obeera okaabya ne bwe baba nga baafa ne bwe baba nga bakyali balamu nti omuzadde yenna ne gye yeebase magomba atereera ng'omwana we ali bulungi. Kale gwe omukozesa kitwale ng'ensonga nti omwana gw'okozesa olina okubeera ng'omusasula kubanga alina bazadde be abaamukola ki abaamulabirira, alina abantu abamulabirako abagamba nti njagala mbeere nga gundi, njagala mbeere nga gundi bw'afaanana, njagala nkola omulimu gw'akola. Anaagweyagaliramu atya oba bo anaagubagazisa atya nga tasobola kubeera nga ye agweyagaliramu olw'ensonga nti omuyisa bubi tomuteereddeewo nkola oba nteekateeka mwayina kubeera ng'afuna essente ezo. Kale kano kabeere akalowoozo eri ggwe omukozesa wenna ekiro kya leero ng'enkya oteekateeka okudigida weekube mu ttooki abakozi b'olina obakwata otya obasasula otya obatwala nga baana obatwala nga bisiimuula ng'ababo be baana. Akume.